Gavumenti ya wakati yasabye abakulembeze mu kitongole kya Kampala Capital City Authority okusaba abatuuze okuwaayo ffooti ku ttaka lyabwe enguudo mu Kampala we zigenda okuzimbibwa. Kino kyayise mu bbaluwa minisita avunaanyizibwa ku by'enguudo Katumba Wamala gye yawandiikidde ab'ekitongole kino oluvannyuma lw'okuteekebwa ku nningo kubamanyisa enguudo ki ezigenda okukolebwa. Okusinziira ku mulodi wa Kampala Edias Lukwago, gavumenti ya Uganda teyina ssente zegenda kuyiririra abatuuze wabula eyina za African Development Bank yawadde gavumenti okuzimba enguudo era nga wasabidde abantu okuwaayo ffooti ku bwereere kubanga gavumenti teyina sente za kubayiririra. Bulijjo tubagamba nti bannange World Bank yawaddeyo sente za kukola luguudo, teyawaddeyo za kusasula bantu. Obutafaanana nga bwe gubadde emabega ku za Africa Development ne za World Bank. Kati ne tubuga twagala okufuna ekisembayo mu July muno, tulabe luguudo ki olunaakolebwa n'olutaakolebwa. Kyavudde awandiika ebbaluwa eno ng'agamba nti tubeegayiridde, nammwe mugende mwegayirire abantu baweeyo enguudo ku bwereere nga tebagenda kusasulwa kubanga gavumenti ya Uganda esente zisasula tezirina. Lukwago okwogera bw'atikkiddiridde mmeya w'e Kawempe okukakasa abatuuze nga ekitongole kya Kampala Capital City Authority wekitagenda kuddayo kukola nsobi yonna kutwala ttaka lya muntu yenna ku kifuba n'olwekyo bo be balina okuwaayo ettaka lyabwe nga beesiimidde. Ate KCC tegenda kuddamu kukola nsobi kukwata ttaka lya muntu ku kifuba. Bukyanga nzija ku bukulembeze bw'e Kawempe sinafunayo musango gumpa wabirwa nti namenye ttaka ly'omuntu oba namenze ekizimbe ky'omuntu. Era tewali kizimbe kya muntu kye tugenda kumenya ku kifuba. Waliwo abampa amagezi ne bangamba aba ababiri abasatu abaganyi leka tumenye ekizimbe kyabwe. Nedda mu mateeka wadde oli yazimba mu bukyamu. Ekyo tubadde tugamba abannema nti oba oli yazimba mu lutobazi n'amala okuzimba, okumuggyawo ateekwa kuviirawo ku mateeka. Bino byonna bigenze okwogerwa nga waliwo omugagga eyazimba mu kkubo lya Nsamba wali Mukazo Angola mu munisipaali y'e Kawempe era ng'ono yaweebwa ekiwandiiko okumenya ekizimbe kisobozese ekkubo lino okuzimbibwa. Kande Bosa yazimba mu kkubo aina notisi emulaga nti kye yazimba kikyamu. Owulira notisi weeri yamuweebwa nti kye wazimba kikyamu. Naye nze nwanirira nnyo right to fair hearing. Tosobola kukimenya nga tomuwadde hearing. Kati ekkubo nze lye nalaba ndimbanabaganyi tumusamoninge ajje mu KCCA tumuwozese demolition order efulume. Bweberawo tuba tetumukase bukasi aba yamenya teeka nga tujja nga tukibwagulako ekitundu ekiri muki ate nkiraba nze ne bwe mpima n'amaaso gange kiikyo bwe kwashu nga tukisalamu. Lino ekkubo lya Nsamba libalirirwamu obuwumbi 2,900,000 nga era nga liri mu buwanvu nga bwa kilomita emu era nga lyateekeddwa mu mbalirira y'omwaka guno 2024-2025. Wabula singa abatuuze mu kitundu kino balemererwa okuwaayo ettaka okuzimba oluguudo luno lwandigenda mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja nga omuloodi wa Kampala wannyonnyola. Balaga nti eri 0.56 naye ndaba okuva okula eri okutuuka waggulu anyway ndaba wawanvu muko anyway kyekyo kye baabala ssente ezaateekebwako ez'okukola oluguudo 78,000,000 bwe ziteekebwamu ya Uganda bwe 2.9 billion nga baga nti oba wakyaliwo emigozi oba n'oku luguudo luno. Ngono mukuru Bosa Sanda akyagaanye kuba kati ndaba kyekizibu ekinene. Oba luno lusooke luge kuba kati financial year etandise mutunda akazibu akaliwo balina okutandika procurement mangu contract afune contract esayiningibwe atandike okukola. Otherwise bwe zisuka financial year eno ezo ziba zizeeyo July atandise
kabaka katuko zetu tia ate right of way eganye ono bosa sande achere nye kati tukole tutia sente banka yensi yonna wamune African Development Bank zewa Uganda kuzimbe ngudo tekubaza kuhiri abantu wa amakuba wagagenda okuyita norecho government ino kufayo okunonya sento kuhiri abantu oba okubasaba etaka kubwerere World Bank sente zeteka kurugudo kuteke dua okubanga luli standard twaso kanetu negotiating ngetaddewo standard eyo ganti buli lugudo luba ne mita 10 nezo 12 ngo lugudo lwe nyini lutwalako meters 8 woko we bali ene ya pavers atenge ndapo ya paver wet e bali ne bali mita 22 okubo lye nyini mita 8 e bali ya 22 neno 2 okwako atenga nange nchikiririzamu kwa wano kola soru mukola mwemujo kutita atimu tutele kwa hams Senkumba Brian Kura Channel 44 Oregon.